Abantu abasubye mu kikumi bafiiridde mu nabbambula w'omuliro ogukutte ekizimbe mubadde mutegekeddwa omukolo gw'okwanjula ggwanga lya Iraq. Ekiviiriddeko omuliro guno tekinnategeereka bulungi ng'abantu abasoba mu 15 baddusiddwa mu malwaliro ng'embeera mbi nnyo. Omuwendo gw'abantu omutuufu ogubadde munda mu kizimbe tegunnakakasibwa bulungi kuba abamu bagamba nti kibaddemu abantu abasoba mu 8. Omuliro guno gukutte ku ssaawa nga 4 ez'ekiro ekikeesezza olwaleero. Kyokka ate era n'omuwendo gw'abantu bafudde tegunnakakasibwa bulungi kuba buli ssaawa eyita ebeera yakutuka. Okusinziira ku bakulembeze okuva mu gavumenti y'eggwanga lya Iraq nga basinziira ku ssengejjero lya mawulire ga gavumenti liyita erya Media Center mu ggwanga lya Iraq bagamba nti omuliro guno ogwalabiddwako oluvannyuma lw'okukuba ebiriroliro biyite fireworks munda mu kizimbe mwadde mutegekeddwa omukolo gw'okwanjula. Gavumenti y'eggwanga lya Iraq emaze okuyisa ebibaluwa biwoomulabirako mukwate eri abategesibwa omukolo guno. Pulezidenti wa Iraq Abdul Latif Rashid alagidde okunoonyereza ku kyavideko omuliro guno kutandikirewo wabula n'awakanya ebigambo ebitandise okusaasaana nti engeri omukolo guno gye gutabadde gwa Abasiraamu omuliro gwandibanga gwekuusa ku ddiini. Amawulire agatali makakafu gagamba nti ekizimbe kino kyazimbibwa n'ebyuma ebikwata amangu omuliro nga kye kiguviiriddeko okusaasaana amangu bwe gutyo. Imadi Yohana ow'emyaka 34 omu ku basimattuse omuliro guno ebibaddewo binyumya biddiŋŋana. Would have died. Each member of my family is gone now. My family, my children, and my brother. They only take money. The hall does not have any fire extinguishers, and the owner also brought barley grass used as sealing materials. Unfortunately, we Christians witnessed this because of him. Tekinnakakasibwa obanga ddala abagole omwami n'omukyala kyala batuusiddwako buvune bwonna wabula okusinziira ku basawo abadduukirize oluvannyuma bakakasizza ng'abagole bombi bwe bafiiridde mu muliro. Bo abazinyamooto babadde bakola butaweera okulaba ng'oboolyawo babaako abantu oba ebintu bye bataakiriza era bwe bukeredde olwaleero nga bakyagenda mu maaso n'okuwenja. Okumanya sitaani alina effujjo omuliro guno gukutte mu kiseera ng'abagole bali mu kaseera k'amazina kayite slow dance moment. This was filmed shortly before the fire started. A video of the bride and groom in yokudwalira kule litiwa Kalakoshi mu kibuga Mosul. Abantu bakedde kwa iwe babajeko musayi batasobola mbwa bannaabwe kyokka kuno okwaffe ha byazirinda bolwange. Saba minisita w'eggwanga lya Iraq alagidde abakungu ba gavumenti bonna okunoonya obuyambi mu mikwano gyabwe nga bwakuwa aba bali mu malwaliro abafuna obujjanjabi.